Horizon TV kuli uwebali kubango chago vile layo na jose nziro kubanga jyotula vila choko la chamutawa na nyo na watanaba kubango subscribe inga nga buli jonyo ngero kujukiza ntikiri la wansaa uola vichi gambo subscribe uchikuateko kwa takade aka notification ya vile nga Tommy Singa nsonga yon na omukulu amanyi duanga David Lewis Lubongo ya ononga isekulita lejeno OHB Nature National Unity Platform aina omukutu ogumu kuyabade nga nyonyola ensongeze njawulo era naavumirira nnyo abantu abakulembeza ensonga ezire Kenya nti tezisoboka wano mu Uganda. Bibuzo byadde bingi nnyo ngenda kuwa katambi owulire nga nnyonnyola ensonga. Naategeeza nti bannayuganda ekyokukuuma akalulu kye kyabulamu kyokka mu kalulu ka 2021. Era naategeeza nti ku luno ekirungi ne bannayuganda balaba ye nga sekretale jeno naategeeza nti kyakuutira abantu nga mumala okulonda mu kuuma akalulu kammwe ekintu ekyalaakinga muko akatonotono mu kalulu akawedde ye ng'ategeeza nti pulezidenti waffe oba pulezidenti we Robert Kyagulanyi Ssentamu yandibadde oboolyawo ali mu ntebe entebe nga atambuza ensonga nga bwe zandibadde zirina okubeera nga zitambula. Kakati gwagoberera omukutu ogwa Horizon TV njagala kubanga nkuwa ebigambo bya Secretary General ono amanyiddwa nga David Lewis Lubongo ya nga annyonnyola ensonga zino nga ye oboolyawo bwabiraba obanga bwe byandibadde n'ensonga endala ezifaanana bwe bityo abantu bangi bavuddeyo nga boogera ebigambo nga balaga nti ebiri e Kenya wano mu Uganda tebiyinza kusoboka. Ngenda kuwa ddoboozi era njagala owulirize bulungi nnyo nga bw'osabusikurayibinga bwe batonaba kubanga osabusikurayibinga kikole kiri wansawo laba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification wabiri nga Tommy Singa nsonga yonna uliriza David Lewis Lubongo yanga nyonyola then nzije tubere nga ate tweyongerayo n'ensonga endala era nkujukize nti amawanga mangi tulabye nga gafuna changes before elections during election or after elections nga abantu bavuddeyo mu bungi bwabo kakati ffe omulimu gwaffe ogusinga kyebwolaba tweyita people power ye DNA yaffe manyi g'abantu tubadde nga tukunga abantu baffe bannayuganda era tusuubira era tumanyi nti bannayuganda time egenda kutuuka bagambe enough is enough. Omuntu yabalonda mu 2021 bwana Lewis lwaki yali balonze 2026 olwebyo tuyimirirako no 2021 yabalonda anti nkyengezako kukulaga nemuwangula kusinzira lwaki yandibadde addemu okubalonda era muwangule and you don't take on the office abakati omuntu oyo alonze ku mulundi guno kyetugenda omusaba tweomala kulonda NUP defending aka akalulu ka defending tolaba banaffe abekenya kyebali mukola twagala bannayuganda baveeyo bagambe nti aa bwe mba amaze okulonda kana akalulu kange kalina okukauntinga okitegeera kubanga ffe ye objective manyi g'abantu nti twagala abantu bannayuganda basobole okutuuka ku extent egamba ekimala kimala. So oli bw'aba agenze n'alonda NUP era the last time wakiraba bannayuganda bavaayo mu bungi bwabwe nno mu November 2020 nga bakamala kwata president waffe ne bavaayo of course omanyi ebyaddirya bana basajja ba Museveni ne batta abantu baffe abasukira ddala mu 15 ne bakola efujjo ne bakola ki ne batandika okuwamba abantu nebyanti nakugambye abo propaganda wa Lijin abantu era accounts zonna zonna ziraga nti abantu bebatta baali bangi NRM ne mwa Museveni boyogeddeko bo wetwogerera okusinzira ku information gye batuwa register yaabwe webayita mu process yokuja updatinga nebirala they have about 18 million registered voters as a party. Doesn't this already get you way far ahead of you? Nawe kenyini bwoba okyogera baali badde ngaowulira obuswavu kubanga ekyo nabo bakimanyi bulungi kya buswavu nyonyonyo okukyogerako sisuubira nti balina n'abantu nga 5 bayinza obutabaweza bebawandiisa naye nakugambye babadde nga batambulira mu mbeera eyo bafojinga buli kintu kyonna kyonna bwe bavaayo ne bakuwa statistics enkyamu ku economy ne bavaayo ne bakuwa statistics enkyamu census kati juzi olabe bavuddeyo ne bagamba nti bannayuganda benkana bwe bati naye bw'obuuza bannayuganda mbadde ndaba opinion polls ezisinga nze kenyini tebambala ate mbeera wano musite nawe tebakubala kakati bwe tebakubala nze tebambala ne bannayuganda bangi nnyonyonyo tebababala naye bavuddeyo ne bagamba tulina abantu 1,45,000 n'obabuuza mwabala baani kakati n'aba NRM bwe beyisa
babaye ne bagamba tulina abantu milioni 18 naye bwewabuuza bebaliwo abo abantu tebasobola bakulaga okiwulira well era bwe twali tugenda mu kulonda okwaggwa owulira babaye ne bagamba baleeta mu fayiro bwe buti ne bagamba tufunye abantu milioni 5 okusemba jeno Museveni okudda mu kwesimbawo okiwulira so babadde batambulize gwanga propaganda naye generation eno gye baliko mbufu nnyo abantu baffe kati bategeera abantu abamu balowooza nti temukoze kimala nga leading opposition political party okupushinga for electoral reforms mu parliament gyebadde nalina wano omu ku bali abako ba parliament laga nti bo we baali mu parliament baalwana masajja okuba nti wabeerawo enkyukakyuka mu kakiiko k'ebyokulonda the only thing they were able to get kugatta akagambo independent ku electoral commission bigambo bya David Lewis Rubongoya ono nga ye Secretary General mu kibiina ekya National Unity Platform ekikulemberwa Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo bw'annyonnyodde ensonga wabula akuutidde nnyo ku bintu ebigenda maaso mu ggwanga erya Kenya ensonga eyo abantu bangi bagikulembezza nnyo era owulire ne bannamawulire bangi nga bagezaako okugamba nga bwe kitasoboka wano e Uganda ekintu ekyo bagezezaako kivumirira emirundi mingi bagamba ako kagenderere ekintu ekyo kisobokera ddala era kyangu nnyo n'okubaawo David Lewis Rubongoya ono nga ye Secretary General w'ekibiina kya NUP annyonnyodde n'ategeeza nti mu kalulu okagendamu tekuba kulonda bulonzi kwokka na kulinda kulangirira kulinda bivuddemu nti akalulu waliwo ensonga nnyingi nnyo eziyinza okuba nga zitwala abantu mu kalulu konna akaba kategekeddwa era n'ategeeza nti singa ogenda mu kalulu n'olonda nekaggwa n'oba ng'okakuumye bulungi nnyo ekiddako naawe oba osobola okuba ng'okitegeera tya akalulu kange nkalonze era nkakuumye obaba nga bye balangiridde tokkiriziganyiza nabyo ekyokukola oba okimanyi kukalwanirira ndowooza mu bigambo bye bw'atyo bw'ayinza okuba nga bw'abadde ategeeza era nze bwe ntyo y'engeri yokka gye nsobodde okubeera nga mukootinga David Lewis Rubongoya si muntu wa bigambo bingi nnyo tatera kuokunnyonnyola nnyo naye ate ng'ensonga ze bw'aba azinnyonnyodde agwagoberera Radio TV ebiseera ebisinga oyinza okwagala okubeera ng'oziwuliriza weebale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okuba nga gy'otulabira kyokola kya mutawaana nnyo naddala ggwe eyamala okusubscribinga wabula naawe atanaba kuba ng'osubscribinga nyongera okukujjukiza n'okusaba nti kkirira wansi awo w'olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kadde ka notification abeere nga tomisinga nsonga yonna Haji Kasujja ono nga musomi wa dduwa asangibwa enjeru ku luguudo olugenda ejjinja nga bulijjo nyongera okukujjukiza nti bw'oba ng'olina ebizibu eby'enjawulo mutuukirire gendayo enjeru omukyalireko ensonga zijja kuba ziggwa bulungi nnyo ku luguudo olugenda ejjinja akwasaganya ebizibu bingi nnyo byesinza nakuddamu kubeera nga nnyinyonnyola wabula bw'obanga tosobola kugenda njeru osobola okuyita ku nnamba eyo kubanga ne ku WhatsApp musobola okimalirako eri 0753 85 64 64 0753 856 464 ye namba ye eri ku WhatsApp ate ne mubanga mukikwasaganyiza ku sayidi eyo tuwuliziganye mu updates eziddako Red Zone TV kwoli weebale kubanga okyagoberera